Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Luganda Mukama yebazibwe. Science obalaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Omanyani dobozi yenze omumbejja wa Yesu NKSM. Muwasize mutya era muwasibye mutya buli amu nakadde jali. Kansubire tufenna Mukama atukomye bulungi weewaawo mumbaniriza mu Bible reading yaffe Mukama abampeera omukisa buli aneegattako mwebale kubeera wamu nange Mukama banjagalire era abankolera obulungi sirwamanyi sirwa buyinza naye lwekisangulumiza Mukama. Yes, onakolerera mbaniriza mu Bible reading yaffe nsaba tusome ku kitabo kya Mukama tugende maaso paka Mwoyo Mutukuvu anabatulungamiza abampeera omukisa Mukama nga tugenda maaso. Kati ko olwo omwoyo wa Mukama tata tukwaniriza dadi wange gw'omusumba omulungi. Leka tutegeere ekyo ky'oyagala tumanye. Leka tumanye obuziba bwo. Leka tukunanye ebikolwa byo. Ofuge mu magezi gaffe. Ofuge mu bye tuyize. Otusomese okuva ku lubereberye paka ku nkomerero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era buli kye tusoma tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tugaana emyoyo emibi egibbe bye tuyize mu linnya lya Yesu Kristo tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu era n'ekigambo kyaffe eky'olwaleero tukiwonga n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Leka omwoyo wa Mukama okulembere mu buli kye tukola. Leka okulembere mu kigambo kyaffe. Leka okulembere mu Bayibuli eno. Leka tutegeere ebyo bajjajjaffe bye baakolanga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebala omwoyo wa Mukama, weebala omusumba omwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu taata tusaba okulembere mu magenda gaffe n'amada gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Essula ya 26. Awo olulituuka bw'oliba ng'oyingidde mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika n'ogirya n'otuula omwo, olitoola ku bibereberye by'ebibala byonna eby'ettaka by'olijja mu nsi yo Mukama Katonda wo gy'akuwa, n'obiteeka mu kibbo n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo kyali eroboza okutuuza omwo erinnya lye. Era olijja eri kabona alibaawo mu biro ebyo n'omugamba nti njatulidde leero Mukama Katonda wo nga nnyingidde mu nsi Mukama yalayirira bajjajja baffe okugituwa. Kale kabona alitoola ekibbo ng'akijja mu mukono gwo n'akisa wansi mu maaso g'ekyoto kya Mukama Katonda wo. Naawe oliddamu n'oyogera mu maaso ga Mukama Katonda wo nti omusuuli eyali ng'anaatera okubula ye yali kitange n'aserengeta mu Misiri n'atuula omwo omuwendo gwe nga mutono n'afuuka eyo eggwanga eddene ery'amaanyi eryayala. Abamisiri ne batukola bubi, ne batubonyaabonya, ne batuteekako obudde obukakanyavu. Ne tukoowoola Mukama Katonda wa bajjajja baffe. Mukama n'awulira eddoboozi lyaffe, n'alaba okubonaabona kwaffe n'okutegana kwaffe n'okujoogebwa kwaffe. Mukama n'atuggya mu Misiri n'engalo ez'amaanyi n'omukono ogwagololwa, n'entiisa ennyingi n'obubonero n'ebyamagero. N'atuyingiza mu kifo muno n'atuwa ensi eno, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Era kaakano laba ndeese ebibereberye eby'oku bibala by'ettaka ly'ompadde gwe ayi Mukama. Era olibiteeka wansi mu maaso ga Mukama Katonda wo n'osinza mu maaso ga Mukama Katonda wo. Era olisanyukira ebirungi byonna Mukama Katonda wo by'akuwadde gwe n'ennyumba yo, gwe n'Omuleevi ne munnaggwanga ali wakati wo. Bw'onoomalanga okusolooza ekitundu eky'ekkumi eky'ekyengera kyo kyonna, omwaka ogwokusatu gwe mwaka ogusoloolezebwamu ekitundu eky'ekkumi, n'olyoka okiwa Omuleevi ne munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu, balire munda w'enzigi zo bakkute. Era onooyogeranga mu maaso ga Mukama Katonda wo nti ebintu ebyatukuzibwa mbijje mu nnyumba yange, era mbiwadde Omuleevi ne munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu, ng'ekiragiro kyo kyonna bwe kiri kye wandagira. Sisobezza ku biragiro byonna kimu, so sibyerabidde. Sikiryangako nga nkyali mu nnaku zange, so sikiterekangako nga siri mulongoofu, so sikiwangako olw'abafu. Nawulira eddoboozi lya Mukama Katonda wange, nkoze nga byonna bwe biri bye wandagira.
nula ng'oyima mu kifo kye ekitukuvu mw'otuula mu ggulu, owa omukisa abantu bo Isirayiri n'ettaka ly'otuwadde nga bwe walayirira bajjajja baffe, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Leero Mukama Katonda waakulagira okukolanga amateeka gano n'emisango. Ky'onoovanga obyekuuma n'obikola n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. Oyatudde leero Mukama nga ye Katonda wo, era ng'onootambuliranga mu makubo ge, ne weekuumanga amateeka ge n'ebiragiro bye n'emisango gye, n'owuliranga eddoboozi lye. Era Mukama ayatudde leero gwe okubeeranga eggwanga ery'envuma eriye yennyini, nga bwe yakusuubiza, era weekuumenga ebiragiro bye byonna. Era akugulumizenga okusinga amawanga gonna ge yakola, olw'ettendo n'olw'erinnya n'olw'ekitiibwa. Era obeerenga eggwanga ettukuvu eri Mukama Katonda wo nga bwe yayogera. Tata wange nga ochalira walala tata nango nchalire oh Yesu. Essuula ya 27. Awo Musa n'abakadde ba Isirayiri ne balagira abantu nga boogera nti, mwekuumenga ekiragiro kyonna kye mbalagira leero. Kale olulituuka ku lunaku olwo lwe mulisomoka Yoludaani okuyingira mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, olyesimbira amayinja amanene n'ogasiigako ennoni, era oliwandiika ku go ebigambo byonna eby'amateeka gano bw'olimala okusomoka. Olyoke oyingire mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, nga Mukama Katonda w'abajjajjaabo bwe yakusuubiza. Awo olulituuka bwe muliba nga musomose Yoludaani, ne mulyoka musimba amayinja gano ge mbalagira leero ku lusozi Ebali n'ogasiigako ennoni. Era olizimbira eyo ekyoto kya Mukama Katonda wo, ekyoto eky'amayinja, togayimusangako kintu kya kyuma. Ekyoto kya Mukama Katonda wo n'okizimbyanga amayinja agatali mateme, era okwo kw'onooweeranga ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama Katonda wo. Era onoosalanga ebiweebwayo olw'emirembe n'oliiranga eyo, era onoosanyukiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo. Era oliwandiikira ddala bulungi ku mayinja ago ebigambo byonna eby'amateeka gano. Awo Musa ne bakabona Abaleevi ne bagamba Isirayiri yenna nti, musirike, muwulire ggwe Isirayiri, leero ofuuse eggwanga lya Mukama Katonda wo. Ky'onoovanga ogondera eddoboozi lya Mukama Katonda wo, n'okolanga ebiragiro bye n'amateeka ge bye nkulagira leero. Awo Musa n'akuutira abantu ku lunaku olwo ng'ayogera nti, bano be baliyimirira ku lusozi Gerizimu okusabira abantu omukisa nga mumaze okusomoka Yoludaani: Simyoni, ne Leevi, ne Yuda, ne Isakaali, ne Yusufu, ne Benyamini. Era bano be baliyimirira ku lusozi Ebali olw'okukolima: Lewubeeni, Gaadi, ne Aseri, ne Zebbulooni, Daani ne Nafutaali. Kale Abaleevi baliddamu ne bagamba abasajja bonna aba Isirayiri n'eddoboozi ddene nti, akolimirwe omuntu akola ekifaananyi ekyole oba ekifumbe eky'omuzizo eri Mukama, omulimo gw'engalo z'omukozi, n'akisimba mu kyama. Abantu bonna ne baddamu ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo anyooma kitaawe oba nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo ajjulula ensalo ya muliraanwa we. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo akyamya omuzibe w'amaaso okuva mu kkubo. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo akyamya ensonga eya munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo asula ne mukazi wa kitaawe kubanga abikkudde olukugiro lwa kitaawe. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo asula n'ensolo yonna yonna. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo asula ne mwannyina, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo asula ne mukodomi we. Abantu bonna ne bagamba nti, amiina. Akolimirwe oyo akuba muliraanwa we mu kyama.
Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo ali empeera olw'okuttisa omuntu ataliiko musango. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo atanyweza bigambo by'amateeka gano okubikolanga. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Yes, hallelujah, hallelujah. Mbakristo nnyo mu Bible reading yaffe. Abaneegattako enkya n'eggulo Mukama abankolera obulungi, abampeera omukisa, abaleka ka komenti namwe Mukama abanjagalire bansanyusize. Yes, omuntu yakateegattako nkusaba n'obuwembeefu likinga, commentinga, subscribinga ng'omaze okulaba obubaka bw'osanzeeko kiki ky'oyizeemu commentinga awo down. Mukama ajja kunkolera obulungi. Yeah. Mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu. Ekigambo kyaffe tukiwanga endagaano y'omusaayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom. Ndawe ebiwonvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita ye ofuge sebo katukuleko ofuge mu by'enfuna.